No kwanje. Nsejagala kula gulolo ale mukusiba kuno ntiki nti bono ofune ndoose eno ekizibu ekyo kyolina kigenda kufukira ddala okuyimusa Katonda waggulu. Amina. Oba oludde mu mbeera okumala emyaka emeka olwaleero n'olaba Mukama. The deliverance of the mind is okusumula kw'omwoyo kye kikulu ennyo okusinga okusumula kw'omubiri. Okusumula kw'omubiri n'abakundi babaluba abasamize babikola. Oli n'agenda omusamize n'amuwa obugagga. Netayizamuwa mutima guli positive, omutima omulungi tayinza kumuwaayo. Kati oli n'abeera n'obugagga bwe naye ng'asula teyeebaka, asula aka aba asula ki n'obugagga bwe naye ffe byo byagenda bituwa eno munda n'ebwe.